Kigambibwa nti Swabulo w'omukisa Kayanja w'emyaka 26 yawambibwa drone z'amagye ga kuno ku lw'okubirirwa ssabbiiti eno nga Munnamawuliire munne mu Nuupu yasembayo okwogerako naye bw'annyonnyola. Emugamba drone ekuyiseko naye bw'oba ogenda laba oyo gayi aba Cafe Javas teri wa boda wa Cafe Javas atabeera na kigundi ekyo kiboksi nga kiriko Cafe Javas. Just yimirira ku ki? Kuduka awo olabe ku stage kuba ku stage oba olabawo w'oyimirira eno kuduka. Swabulo n'angamba kale nga tukyali ku simu wennyini. Gai n'angamba gai obwedda nkubira una nkubidde. Nziruka naye ngenda wa Vincent kubanga yali adduka ng'addukira mu kutya. Meaning waliwe yali akola ki? Yali amugoba. Kati nange mu kutya n'enzijjako essimu. At around 4 nkube essimu ya Swabulo teriiko n'engamba yi. Kyekigenda maaso. Amyuka omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform wayiswa mufumbiro. Avumiriddwa ekikolwa kino wabula n'ategeeza nti tewali kubuusabuusa kwonna nti amagye g'eggwanga sige galina Swabulo. Drone eyamuwamba yali ereweerekerwako koloti y'amagye. Koloti y'emmotoka eyo double cabin gye mulaba military police gyetuulako. Era nga bamaze okumuwamba wayiseewo olunaku lumu abantu ab'enjawulo ab'amagye abakola omulimu gw'ekiwamba bantu bazzaako essimu ye ne bagezaako okukubira abantu babadde akolagana nabo mu mulimu gw'amawulire be tutajja kwatikiriza mannya olw'ebyokwerinda. Wabula ono asabye abamulina okumuta nga tatulugunyiziddwa naddala addizibwe mu kifaananyi ky'ekituufu ng'omukyala. Swabulo bamutuddize nga tebamutulugunyizza. Swabulo bamutuddize nga bamulekedde ekitiibwa kye eky'obukyala kubanga era babaddemu n'embeera ne tusanga bannaffe nga tebakomye bukomi kubatulugunya naye ng'ate baabaddemu n'amaddu. Maama wa Swabulo Hajja Rasuna atuuse n'okutonnyeza amaziga ng'asaba abalina muwala we bamukomyewo okuba yabadde amutuusaako ebyetaago bye ssaako ne baganda be bonna. Swabulo ewaka yabadde maama yabadde taata yalabirira awaka yaweerera abaana adde mwemulaba ng'omuto mu myaka naye ng'ate Swabulo mukulu mu birowoozo kubanga buli kimu kyonna abadde akikola ng'akituukiriza nga bwe mba nkyetaaga. Kati essaawa zino ndi mulwadde mbeera ku ddagala lumu mpaka asatu kati mbeera awo nga neebuuza eddagala ngenda ddijja wangenda kukola ntya. Omubaka omukyala owa Kampala mu Paalamenti Shamimu Malende ayagala ekikolwa ekyakolwanga ababaka ba Paalamenti abakyala baali bakwatiddwa ne bateebwa mu nnambiro kyeyambisibwe mu nkola nga zino ez'okuwamba abantu ne babulwako n'amayitire. Munnayuganda owa wansi asookerwako ayagala ekyo ekikolwa ekyakolebwa ku babaka abakyala kikolebwe ne ku Swabulo w'omukisa, kikolebwe ne ku wabodaboda ali eyo, kikolebwe ne ku Munnayuganda owa bulijjo nti obukulembeze bonna bwe bulaba ngaaliwo eddembe lityoboddwa buyimukiramu. Mu bimpimpi Paalamenti ya Uganda eve mu kwogera obwogezi ejjeko ku ground. Bannakibiina kya Nuupu bazze beekubira enduulu mu mbuga z'amateeka nga babanja abantu baabwe abazze bawambibwa nga n'abamu kati giweza emyaka kumpi esatu nga babuziddwawo wabula buteerere. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.